Kali, uli kumukutu kwa Uganda Byogere, nyeraje sinzi lukuwa tengo driver nyebali jidala, kubize subscribing, sharing, commenting, sakono kuhunso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga antui na imu gulimbera, yuko anali sigati ya kusakubu mbali ya nsonga, sakono kuwa embozi ya sadi za avulijo. Saidi eno nze kakalaamu de ansa, atali ku kamera. Atina mchipe chumi mwetuli, ila wetuge no kuseso tule embozi ya funa kuruwa. Yorwebio kweri inda, sadya sagala waga inti atenza hawa laitedi mbele yo. Nega tuge na waye mbozi mpambu kuna kwa wale. Tuina bivu organika na chete productiva na wakama kwa kuzigula mobili sukali pressure au sazi. Masolo gena Dr. Sondevi sangwali kwa access feeding baga road. Nasolo kwa tenga kuyamba. Mwami ya kwa saku masturbation na vomu lenzo vomu vubuka. Nga weta go kude ngulu vomu chala libi de genda nge kieni ranga weta go kuda mo kuzi. Nga tiba kunuonya nyo. Mudemu. Dr. Sondevi access feeding baga road. Dr. ni? Sondevi. Wow. Obama mwetegereza olina chokwesezza. Ne kakati omusajja omufumbo. Omusajja omufumbo emibe no twala dio bwende no byetegereza. Bagawe nafumbira na maso ne gazi bambu sikyalaba. Olina okwegendeza mintu byolaba. Era no olaba mubiri era. Wamma bagenda lisa butira mwetegeka abe. Abe South Africa. Chiringa baraga anti mighty family ja mu comedy. Ero manya. Awo butambala. We kuseka ku. Chana chino omubiri jazi mi. Uzemwera. Kandi soko mare ba. Kakati bale nyongero kuwa tenga mbajikiza Sheka Mika kumu ya lomba duwa Sevu iranga sangi wali yedi nasa na kavulengwa Seba sinzira wali no muwe chifana Alikola kubyo na Lomba bulombi duwa Akabali ni kanyuka Laida Soko ayamba kubichina chi Kati Mikisa Nisa bulijo Bulijia chifana nji Chizuza buzuza ku TikTok Nenchi postinga Munchi muwe bui Muwa Atuwa Victoria yafe. Alalega no tani. Asaide na inasami. Eno inarobi. Tuge na babdema iti familie. Betuida vo. Wali mkampala. Of course, vuzi badevi inji. Badevi vuzi vati ya makuru. Antuali mguanga. Mbo wafu no vutuze. Kenya. Wafu no vutuze. Amerika. Tuge na jiwa ya wayamu kwa vinji. Ani scenario ya liku comedy store. Na tuge na jiwa ya wayamu. Na wache chetuliko mkasera kana. Na nikide uwarobi. Wadiliza kwenye sana. Nange mkula biye kwenye. Kukutu kwa Uganda Byogere kutuli. Manya ne dobozi wa Mr. Robby, CEO the Mighty Family. Comedian Uganda. Politician. Na kama mkubwa ya Nairobi. Ngatuli kuwa Bobby Wine kwa president. Wakola interview ni tambla ya kolela nyawa. Nga wakanda. Bisele. Ngamva musiko. Ngamva musike bisele vyo. Ngomuno nyombutu. Na lindo mseti nze. Nga doza wamulese nga njaga la kukubi. Na yo mkwano kwa mkuli we gute kubawi. Go wambuze ibuze biyari chidi iti. Na mseti nga mwaga na kungamba. Wabayo. Mwaga mbinye ya ndeka mnyugana na. Na sila banga na promoter ya gara ku. Ayagala kwa ulabantu nga muanje. Muanje ya gamba. Alobi ya jakole ye kaa. Ya muwa yoke muwa. Gakati nza alaba. Tewali kugatabulo kwa u. Nina. Bine bintu. Nse katubu nkola ni kalera. Kalera amanje na jena jakomedi. Amanje musubula. Nisele visi nga chivela mkwezu. Lakasamu yetegea na yikubela amuliku TV. Nga wakua dugo kula na yu. Wabata kutegede. Na mkumanjina matuwa mbalo ozemu. Chiringa mchara uwananoba. Nima kusasira njini wagamba kale.
banaye msajja atubambi kakati oyo waba agenze gosolo kudira mchalo no mumuwa amubere agateo nikisoboka kalera yakola chi specifically sikuita buisi mu ni kalera kalera yali comedian na ye ngawe nkugambye nti Uganda tetuina chintu kisobola sitra talent zaffe aha kati atenga omanyi te Uganda nti wobe busoga nga toze Kampala toba comedian a talent bamanyi ya mu Kampala yokka kati bambi kalera we yajja mwanje namusembeza namugabulira nako inola bikira ku stage kati yatuke isata chaina kya gamba bantu nga bayina kolera wamu ne mwanje nga olaba mwanje yali comedian nga basajja basaba kijebe babaleta okitegeera ne batuka ekiseera ne bagawo tuka ekiseera kati nganze ne muganda ange tetulirwe de kola comedy myaka jonna twagala tukoleko tulekere gase ate tuyambeko bannaffe abatanna bakutandika kye yembera bwezo ne ate woma abasinga we bamalotuka eri we bamalotuka eri ne bajja wa madala simulembe guno ngoka abagamba anti might family begu ya stage Alex Mwanje musimanyi kwe fa begu ya tugeye tusasula mitwala 5 tula ku meza atuwe stage atuwe mitwala 3 Gola baje kiri? No anti kati aba yeah, in fact ndo zamwa ba mulaga anti mufuna mu wali ku stage. Tutia. Abantu babochi. Ntu atuva mu lockdown. Ngati tu performing ngana kubata tu performing ngai buchantu da mugwanga. Nefe twasasula sente ezo. Iyo scenario njitegera bulungi sami ya jinyonyola ko. Twasa denga abantu kuwe kyasa. Abachi kuwa denga chimayi ntogena soloza ayo ku stage. Ata inabuka kafuchi, bali abantu abazoku. Newo soloza ku stage. Sawa ya lero wemfa sawa ya lero. Omwana ange pliti aganyirwa comedy gwenzanyi. Anti kati kabaka wabuma tichogera kitufu. Okitegedde. Kubanga obira mchia kiriwe. Kati ya kya soloza na kati. Ono newe yali mukomera nga tayina kya kulya nga mwanje buli mwezi comedy wa Damite family bamuwa sente. Okitegedde. Abaya abasigadde nga balaba ku YouTube abasigalanga balaba. Bangi nyo. Balaba na kati. Comedy wa kola yakanto bakagenze ku TikTok ka nga banonya yani oyo. Nga bagenda olugenda basikana. Sawa kati mutuse mu lockdown. Comedy wa Mighty family ya chasinzo trending nga nakati. Kakati twagala omusajja ono tumukubire machuwale. Oba agenda tuwa sente zaffe. Yakiriza akimanya abiraba era yasindise kalera kalera inago yakubide kuna mugamba yagale namba yaffe fe namba zaffe bazimanyi era kwe bayinoteeka sente zaffe ne tukugamba tudde wano tukubulira ola sente zo mitwala meka 5 bukastamana nazitusindikira kusimu tugenda bayita buli twali buli na mauli buli afunye interview nga tubanja buli afunye interview nga tubanja Alex tugenda zibalaga bweziti ada sente ezo fema manje tugenda zikolamu kuba tuyine songa lachi zaga ka video nga abana basanyuka bwebati omanyi lwachi bade basanyuka twagambye pitches zone zonanga bwe babade bonna zigende ku shero zinywama kubanga abalabye video nga tuva okulumberwa lita emoto kaya bade keji ne tugambye wali wagabye wafana yeto abana bona abade soja bonna ne tubaga mu parking e pitch zonna zinywama mafuta ga 10 ezeze bonna balirira pitches zigobera bobi wine zonna abamu ne bayingira mu nabatabade mu convoy neka kate zo tunaba performing awo tunaba performing tuzija wa Alex Se tuli mu lutalo tulwana lumune batusoja bafa abantu abali mu diaspora bibatu yambo tuwa kasente bina bintu bisobola okay. Muganda wange mbadde saka mwako muntandiki de ne mbadde nja sokotandike wanu bwe omukulu ono waita mucho omujja mu Uganda mu kwago ready bali wagenda nze gale na koma okumula company nene tuli na yi company nene nyo kuda mu mulaba Nya basa celebrating ati nayali company nene sitwala bajene ebweru nenda kakalaamu kankubuze mu musajja wa media ensonga zino muziraba gwe kye kikulowooze santi Uganda nzibu kufuluma kye kikulowooze santi woba ne sente kizibu kufuluma Uganda kobengo supporting a Bobi Wine awo kikusiza bulungi woba ne sente yangwa kakati Teba kulimba, sawa ya lero sente woma. Etatu ukirako ba bloka. Nga weguba mutwalo mtu wa gukusindi kide kuva Dubai. Gutuka mutwalo. Eiza company, obeye mteni obeye ya tero sala keta anone gutuka kenda evi. Museveni ya kusubiza milioni ya abidi ne kuba ba bloka no receiving mitwala. Abidi. Ensine kuchawa, nofuka kasasiro. Nawe kenyini notamanya future, notamanya future ya abanabo. Mbo supporting Museveni. Nenga, onansonyiwa,
enogundi oba ya YouTube ya tusobola okwogera ate n'abantu b'okyalidde bamanyi boogera kakati yeye embeera muganda Kakalaamu nti abasirikale abaana bannambi bali ku side ya Bobi Wine abaana bannambi abakoloba mu ku airport oba ku boda abobola babasiba okumacha ne bakwata emundu ne bakola ki kati bano obuyitawo obuyisa obwana n'otakalaba ne kaita okakuumibwa kaita obuyisi ne katula beba abanyarwanda bebanoonya abadduka eri musebe n'abaleeta bebawulira bebagambo babajjamu ne babatwala eri kakati ffe tutambulira mu baana bannambi kyovola side gundi y'abantu tetukyayina kye tutya tetukyayina kye tutya nti ffe ne waba musirikale bangi tubalaba naano wonsinkanyi abajjawo ba gavumenti naffe okitegeera naye ajja n'akugamba munnange ekintu kye mukola temuwemula temutse muntu naffe tusobola okwogera ne Kakalaamu tajja tunoonya tatumanyi mwebale kulemera ku ki ku mazima era ne tutambula eri twagenda embale nga batufuwa bufuuyi ssente ku stage manya nsikukubo omusajja n'apaakinga trailer ye n'agamba naye akasente kaako buvidiyo mwebuli omu nga batufuwa ssente kati kyenkugambye nti talenti yaffe Bobi kyetumwebazaako si kuvola mwanje naye yatulaga nti ketwogeddeko ensi ketulabye following gye tulina tugikozese okusomesa bannayuganda tukola kibi okugamba okwogera ku nsonga eruma bannayuganda kyetuba tutuse muntu kakati lwaki Bobi ekitakwatako atali politician atagenda nakwesimbawo ye lwaki muyingira nnyo akitwala personal ye Alex Muhangi. So manyo ya gamba mbu tusoke kutula tuisa mu frembe za maso. Sawa zakati omuntu gwa wagira gwa supporting amanyi byalowoza. Anza nokuwa mukuru oyo gola oyo mwami Museveni tamanyi na gundi jeri eyo comedy store. Yeah. Kubanga singa badama injeri ba artist abakolera yo bandi food day yo andi uliriza. Oyo musajja alaba comedy buli kantu akafuluma. Andi uliriza. Bo bandi food day yo. Na yenga amulaba. Yes, nebo bandi food day sawa yakakati. Kuba yachusa position Muhangi. Ba yandi food day na manya ntino ba artist abavubuka fenyini federal bozi ya gwanga. Yandi food day na manya ntino I not to far ko I not to kolera. Kwesa yakati ya kutoa mumuli gwe gwanga. Okitegedde fetula ajana bavuka ati talenti ya fefa ezikirira tebatufaako nga ba artist bwe tuokukosa amalobozi gaffe tubyogereko batukwata ne batusiba ati tusigala tunyigirizibwa kati gonsuubira ngenda sirikandia bamama abatulaba kitegedde banyinaza abatulaba bataata mulina ebigambo byammwe bye mujja mugamba abaana bammwe bamala amaanyi ozzengo obiwulira Kakalaamu biri nnyo mu bazadde baffe ng'obugambo ewo mutitizi baba baseka ewo muziranga bakaba gondera government eriko dake kusangi kakati naffe ukadde magezi kakati naffe twaba naffe musebe twamugeredde ngero zaffe tuziri nabavubuka naye sami otuli bakayunga fenna tsagalo osetinge kwate basalemo obutambi maiza abantu balowooza nina akatengo neze njala nendabirira puliti mpeera togenda alabirira puliti tebakulya zizo ebyo byolimu byebinongoli byananyumya mbukaninye ebbaasi nga tugenda e Masaka ntule kumpi ne duleva mbwegwa ku accident agisuula w'abasaabaze nedda mbugo ojja kuwona nedda weba yakuggwawo eba yakugwawo gere mwaganya we obugambo bwaffe obusibe sizoni bugwa tajja kututa atumalewo nedda tulina okwogera mazima kubanga ye nga ye mwami Museveni gyali amanyi ensonga bana Uganda naffe kenyini byetwogerako naye bano omanyi abantu abakyasinze okulumya bana Uganda bano abaliira akabonda akeetolodde bweti kati Museveni bamufunze oyo omwami ne bamusiba ne solo tape okitegedde tukole sitole endala omanyi ekineewunyisa musajja watu emboozi yonna ajagala naye olw'omulimu ava wano ate kudda ku laputoopu bwatemeeteme ono omwana teyetiya naawe n'omunnamawulire mutubuuza ebiraba ne musabba otutiisatiisa totya nedda kiri bwe kiti eri state namba
Abo basajja balaba ebintu. Waye mwesiboze ekirala. Totya uliriza muganda wange. Je tutambulira bakimanyi. Nabo bakimanyi. Nti nine gwanga lirimu opposition ngabo wachogedde. Opposing side ne gundi elimu bwenyinza. Oshegedde. Bye tuwogera ko tebivola mu na Uganda. Tebivola bakungu. Tubagamba nsonga ezo eziruma mu na Uganda aliyeyo. Esa. Oshegedde bye batagala uwo. Bye bayinyo byulira. Omusajja tomuleetera fia. No. Tukola nsoni muganda wange. Tukuwewe kweke. Baleme kukulaba. Nze okugamba nti no sukari bamuseresaza kati nyigirizibwa emotoka yange esse kukuba mba nkoze kibi. Emotoka zezi amafuta gali waguru gene mas. Nze bwe nkugamba nti no nwanirira baana ba gundi abatasoma olwako bagobye school fees oli kitaawe bamuyiwambako boda biki biki lwa nsonga eno neno. Mba nkoze bubi. Uchege, bwegama nti bakola olugudo lw'ejindi lulimu ebinya sirimu na Uganda. Kakalaamu. Ebituti yanga muganda. Tuli mu mulembe nga bajjajja baffe batambula kilomita 10 ogenda ku mulimu. Bakitaffe ne batambula kilomita 8 ogenda ku mulimu. Kitegeeza bwe bakola mu sente nga bazadde bwe bakoze nnyo bagula kumpi ne town. Fa abaana ogenda ku ssomero tuvuga Markex. Tata n'agenda ku mulimu sawa ya leero. Abazukulu baffe ffebe tuzadde tata waffe yatambula kilomita 8. Ife abaana be tuzadde bavuga Markex ogenda ku ssomero. Ffe tuvuga Benzo ogenda okukola. Kati kitegeeza relax eno gye tufunye okutulanga mu Benzo ogenda okukola. Abazukulu ku mulembe guno bagenda ku store egenda kuddayo emabega batambule kilomita 10 bazadde baffe ze batambula. Lwa nsonga nti omuntu obeera mu bulamu obeera mu comfort zone nofuna omutwalo gwa buli lunaku noloza nti ofunye ozimbe atosobola noonya kakadde kitegeeza we tusirika ne tukola bukozi bale kisimwanje ne bafunamu ne bakola ki abaana baffe bagenda kuzzaayo olutambi lwa bajjajjaffe batandika ettambula kilomita 10 ogendo yi ya sente lwa nsonga ffe tuli relaxinze tusirisolo kuba tugende wa mwanje n'atuwabiri tulowooza platform ya mwanje platform yokka n'otamanya nti ku Tavern Wood oba ku big zone waliyo nayo comedy just ono kyasinga banne nti ye blaninga comedy alaganga comedy bali obuzibwe kyabata nabo balina platform ne bagana okwe blaninga we wabayo mpira gwa mani ubagugata ne comedy ochegedda echo choka chechi ne kirala ono chalinga abasinga nti security wise okay ochegedde wa Alex preparation yech for your car chi representing achi industry ino ya comedy ko abaji jo abantu bofunanyizwa wajoba minister so kato abalala manna fenga muganda chayo gedeko yes abalala muganda fenga chira muganda chayo gedo kuchongereza ako choja kulozo ogende muganda ngai na walo comedy wa eno tula road kugendo tuleko olabe comedy kati nganze nja kulozo eh mwana veyo mwana nja kuba mpita mukakono musirikala ako echi ankwate so bambisi siwe kiri oshegera kati embere ine tulete abantu amo kubanga uliyo musajja tuchamvaluinga oshegera fe Alex Muhangi tuna buzina business ye no era bana Uganda bachimani musajja gwe baleto mu Nigeria ya basket mouse eh basket nga tanna je warom yajjake mabega soje tutako bundi bali abuta kuba twali tu papa diamond lwe yajja okimani twali kugunne ete twa performing twali tu papa twajira ku boda ne tukuba Fabi janja kururu na kubo shoba tusazamu busaza tetuwa performing agenda kugundi yeyo na yachi mani Alex ya tukubile simu ne tubakwa tukula tukunde kwa accident batu yamba komedi wa fego tukula bamule kati wetu bate tulwanyisiza chintu chini ya basasude before basasude no akasasude tuse ngo mazina kuva ku stage uchegen kakati omu Nigeria bamule etane mampangisiza gundi naja tuli ku comedy night yamba muna Uganda yamba no muntu wa wansi nze bande sene kuchitanda bankan solinze bagala nterere mu enchanzi jense sabantu comedy bamuteke ku YouTube ochiulira bine bintu tubiyogera nchimanyi waliwo omuntu omwatunulira nti mazima kiriza gana mukama wa Felix Mwanje okuleko okuta talent nze ngamba totia muri mu industry mpayo omuntu nga Felix Mwanje yamuleta nga yatandikira comedy store okujjako basanze ona abasula abantu bonna bakozesa waka wa fegendo omuddingane yasoka kuki waseba kijje kuki kabato omumanyi kula bonita akola bubi ochamujukira eyo Yesu deba comedian ibanji botamulaba wa Alex batakuwa wa Alex mbole omanyo gudde ba comedian ibanji bali ne waka sawa ya lere ekintu ekituluma nga ba comedian abali yabasisa abetaga Alex Mwanje nga zine nsonga tebaziraba Alex Mwanje teyalinya ku kulumberwa ize
izedi yafanga ina godi godi nakati okuva wa yagula godi godi tamu ambwana akola nani ngate godi godi yaji akola yeka jaja blossom na godi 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 na akwata kuchi ku easy kati kitegeza godi godi acha solo kwata ku mwana omulala na Alex Mwanje ya muma platform butacha ina gwakola chi abantu nabo batakulaba wa Alex Mwanje baloza anti tokola the mighty family tuine bivulu byetulanga twabaddeko ku gladiator twabaddeko wa nembo ebintu tebaba banayugana mboyo comedy tebamulaba bali na tulinda wa Alex chi atenga Alex Mwanje nadira gundi akolerera Alex Mwanje mugende performing ekeyo not kati waluwati ngenda kugamba ekintu kimu ngenda kugamba ekintu kimu omanyi kati kyenkolerera obadde okimanyi Uganda eno nene teri mu Kampala woka obadde okimanyi tinnaaluwa waliyo omuntu atalina smartphone nenga muntu mukulu alina ne famire ngaate ye anyumirwa comedy nero wakuba nti ali eri goto kimanyi kakati lwaki olaba otya nganze nejeyo nentuusa talenti yange mu nsokole eyo abantu beyo bammanye omanyi bwe kinyuma okubanga oyita ku kubo buladi no waving no imuka bot nova motoka yakana katune kagamba papi wine papi wine omanyi ekintu kyo kinyuma kana myaka eji bulo sawa ya lero kama kaina smartphone sawa ya lero bobby wine yomukuba bantu abokuna munsi yo nakubavubuka oba basajja abalina amagezi nojja kwesanga leero nga muzeyi waffe tafollowingira na miliyoni bbiri ku YouTube okitegere kakati kijja kiti ate si yeyeka abayimbi abannayuganda bayimba bulungi nojja basanganga kizibu omuntu oweza miliyoni lwaki nti Uganda nga Kampala n'abaana banyinaffe abali ku Wi-Fi e Dubai be balaba ebintu bya Uganda byokka ku masimu data yalinnya Alex Mwanje kankukaka senti alimu struggle yetaga yerwanira lyo katwale kye kintu mu maso yasitula comedy store we yatua yagiranga lwinga tetunagena mu covid najida ya basi nagula basi natekawo najitwala ke machi masindi lwaki teyagiza mbalalo ba wagundu lwaki tetambo obachikola after 2 months kati bimukuba akozesa senti nyingi da yagendo tukerinda bamumanya na mumanya anti yeyeranga buli wagenda yali ku poster kati ngenda kugamba ekyo yali kugubaka ngenda kugamba ekyo bali abantu bekyalo wobalangira nti ndeta comedy store bali nda Alex Mwanje yeka gwe balaba ku poster Mwanje yeyeranga omusajja okumanya gasima comedy ndo ne baleta mvusa kusaka wansi ulira yali ye mabego mu omusajja okumanya gasima performing yabera yo ojo gamba yageno performing omusajja okumanya gasima yakola tuweze za soka nagene mbala tukubulira reality lwache Alex tuli against ye atuwa sente za fi. I know valuinga artisti. Uliriza. Nchuma ina vee Kampala nengena ni performing mbala kumituwala asatu. Nga yala tute. Nemvayo owa adit mall mbala na nampa milioni biri. Mbala na mchifo chechimu. Nakole yako triangle adit yi opposite triangle. Oshegede. Luwa cheche ya ntuchabao. Alex ya tuze mbali na tugamba baganda bange. Sheno ya tuwa. Up country. Oshegede. Na ye. Ebi to be expensive. Bichi bichi. Natu nyinyo langaba artisti. Netu gamba. Ifo chinzo kwa cha bei. Netu tulanga hawa chi. Taba kolera wamu. Na ye chintu echo chigenze chikulanga kama nyiro. Kakula chi. Kakula mu ye. Na atuza ku Nexus. Kati. Next studio wane ye chitintari. Na atu ongele mituwala ameka. Akama nyiro kagena kakula. Babiri. Ulira. Kakati atewe atagwa ya gata kakama nyiro. Na agenda kore nsobi. Tanzikiriza kupaforminga chenja gana. Kati tuwaka atukula gaba sajja. Ulabu lukubu. Abali muinda stuenga bali bali. Akasajja kayanga kabigizoni okalaba ne kasalobu abo baboyi batebategera kibayito okuvimbisa okuno okupromoting omuntu nawe ne weyongerako yaleta mariachi mariachi akoledde ku bigizoni emyaka n'emyaka nayo manyirwa akitagwa nga ne kukyalo kwabera we kubanga sho ya mariachi kobe ngo oli muyimbi otya tojja kugala mariachi tosobola okitegeere katisa wayale wa ngama nti mighty family yegala Yegala mariachi we bakola poster abawansi gendo jitunulire ku poster ya lero jetugendo kola ku Easter ojala bango musajja mighty family baba tadde mu kifana nchinene obulango bulaga anti mighty family nkuba mpya yachi bayiteke nansa bategera promotion na yono ya locking ngo mutoja amanye nkuba jeto nyanti mariachi akubye mariachi natuke kisera gatacha ina chanyonyola bantu bas Muhangi yakola platform yandi tutumbude naye atesula busuzi bakitaffe kati manya nabo bonna bakapale bagudde lwa kuba Muhangi yaleta platform obadde okimanyi obadde okimanyi oloze wa Muhangi teri bafani bakapale doni jazo omumanyi doni jaze mu Nigeria omumanyi mugagga abana abayimbi bayino bamanyi
tubamanye naye abana ababayimbi basike muri bani bona abana basayinize abana bayina standard ochegede yaba settingira karasa kati sike ne wabiranga tayimba aina sente ati na ye forming the way omulimu gochegede ye don't just agena sigalango muyaye tamukola chitavimba kati Alex Mwanji wali Alex Mwanji ne wajja comedy store artist woba ngatokolede kugundi ogena sigalango oli mwavu kubanga omedi staji jewo to ina platform ndale mwe chimanya award ze ya gaba wokakola kunasa ka mitwala na mwetano naye bolina oli wabusagwa ka sempulize ko kusaidia ochegera wa mabra bro kakati abantu webatyo ochegede abantu webatyo chetuagala twejeyo njegala Alex Mwanji agendo wumula owulira agamenti comedy store banaye nje umude ajikwase kalera ochulira nayenga gundi omwana omutoka ati artist ya yakola naye wallahi ngana yali bulungi kati kalera aina authority solo kupikinga nokulonda omuntu Kalera. Tasobola musajja watu. Tasobola gundi yandi badde bweti. Wabana blending ekintu nga si kya Mwanji nga family. Olabe yo gundi ebao ne background. Yebadwa ise background psyche. Plant eriko Mwanji eka mu kasuti bwati. Nenga yakola yeka. Ya comedy store fe batugamba yatula omuli ba manager abani aba abantu babateeka ku kipande ne bamanya Mwanji ne walikera nga alwaddono yabadde amuddirira Kalera yabadde wali olabye ko mbu post efulumi ya comedy so anga kuliko gundi yonna n'atwala comedy maso Kalera ne wali omulabye post fenatu tunulide muki Mwanji kati ekigendo kya kwera ku suite ekyo kiki kiri bwa kiti uliriza nga promoter omutufu manchi ayinza okola gwe kakalaamu oli munama oliro wa amaanyi bwe nkostinga ne gamati ogenda bwe nkuchaze ne gaogenda kostinga show yange ngenda kudira erinyalyo nga kakalaamu nzirye ekifaananyi kyo ne byokozo boli pozo oli ku microphone kyone kikupresentinga nga munama ulire nkiteke ku background ye mabega in that omuntu eyazze obuzi nga tamanyi kigenda maaso wabula nga ye agambye kangene mpumulireke waguno maasasula ekivulu ekiti ajja kujja no bali backstage agamba oli ali ku stage ye kakalaamu sikula bakalika tweka mu akatali konviri kamu kati tuline ekibiina ekitutwala Mwanji be batula ku meza kakalaamu Mwanji tuline ekibiina ekitutwala Mwanji Bugingo Bakansime ekyekyatuka Mamuli mchini cha temuchia sebanga mamuli mchino. Fede tu ina chibina mu. Tu ina chibina. Fede tu ina damai tu kambi. Tuga mbe chitu alaba komedia ni chitu la kuba Mwanji. Bagenda nebe wola se. Bagenda neba jeo sente yomi womu sole wa sali musale. Mbuku tutumbula talent. Neba jeo milioni nga bibiri. Neba zidia. Nejiko le mitu alo jadolo wa bibiri. Neba leto muna Kenya. Ayezo. Neba mpangi size moto ka neba kola. Neba tunyigiriza. Muna simu na Uganda omwana aliye mbalalo omwana aliwa. Nga yagala kututumbula talent. Neba tamuwa platform mweli ya chikoporate. Chokafe neba tufula bakate nilaiza musia. Musia fe mwana. Teriru nakule baligamba. Kati bakereko kumachaba gamenti comedy store ya Mighty Family. Ochegede kwa amanyi basajja batu batekayo bongo kola content okuyia content tukoyo kulaba ba comedian banafenga bafa bufibu ebatyo abana abali na talent mazima ga Katonda twali na gundi ono muzinya ni King Kong ma ningo neba tu yaita bwate we yaita sawa yali ni talent ye YouTube muba comedian be Uganda King Kong ya soko kola sente ya YouTube niyo jasanga na abana benga tebajikoze echi ngondi ajira samuyiga abayamba samuyiga abayamba samuyiga yeye kati ngai ya vibe samuyiga yale ni stage ya Mwanji oso chegera mwana Nenga samu kati sawa ya lero bono nyadda Mighty Family ina musanga wani wale kisimwanji okiwulira nenga twachagala do creating a page za fe batulemesa nga tuchakola nga ne weba kamera bajigobye wa Mwanji ngogenda perform nti waba kwate biwa chine itukwata ina abana bobira tebe kamera tojiyimiza ebyadala tokirizwa nawe eyo eri jogo man tubagamba kasajja yako man ne munna maulije tokirizwa ne munna maulije mamuganda mwana tulinga kwa kola comedy we chama sente za kozesa ne security sente ya muwa musoro rwasonga taposting bintu birumagwanga ku page rwansonga supporting a Museveni
Era ya muwa sento kule cho nete yagenda yo mbungenda kuyamba yakola gundi yonaga ngenda yamba banda Uganda ba comedian ni bonna Museveni yebuza lwachi sente zigende ziyamba abana abayina talent yes. Nene basigalanga banzivola aba abasajja abamulira kabo bale kisimwanja abo bola abazivimbo buvimbi lero no kala kali mu America kaliwa kajeyo sente yo mu omusoro goliye no ogirambo omwana wana agende wale kisimwanje bamulabe ko batandiko mu bulimu kumbe fetwazu ngale kisimwanjo tu abantu gambe chintu chikumu soke mukolere bali ababalabe bali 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 stage eyo na tukati sera onakulo ya tuwa stage bino mbyogera sija kutia katonda ntio oba sija kutia mwanje ntia katonda onakulo twasoko performinga ku stage twali mbukoti bumyufe wa mwanje gatumaze okolera kugundi comedy fighters mwanje yabuza abantu be bada ababatia ngabuza audience audience ne gamba bebo yatandiko tuza akonga bulina kutumu wachanja ulo chanja ulo chanja ulo na yena atia era muanje yimiranga atwa award ya best upcoming comedian na tugamba guno mwaka gwani gwamwe ne tumanya ntibu mu tushayinise nega tuchikola Uganda wange tuyise mu buzibu okwimizawo talent eyo ekisoko yambala twavayonga da mighty family faba singo kwambala na yaje yo lisite banga litwaya ambaliranga obaya tuwe mitwala nenga tashikweraga tatuchikola kweraga twagala representing abasajja bagambe comedy industry ya Uganda kwa munaiba tulaba tuva mu comedy leo okwe sibaga gundi yeah. Mwe sibaga gundi comedy ni Uganda wande tumulanga serebu bagaye wande ba comedy ni Uganda bigamba tetubitegera ne baba smart babe organized na fete ni natwaga mzimba sente totu wadde owulira kota dot wala content wa fe kati bibyo nabi we that doesn't tuina value value ya fe otuke no tugo ba audience mwe tutula tulabe kubana abatonga bakola tuguze ne mezo yagaragamba mfa abasa sude mitwala 5 mutwagala linya ku stage kwa bana atu wabi blood blood chicho wakola asanya ejo nche wakola wallahi chibi chigenda kuwa batukube yinuka bro ejo chicho chade ja busiru ade ja batukube yinuka ngana bawagize baffe balaba atene sente weziria wochazira bazetu sasa alinge yakalaba sente alinga zitadde yo busimanyo mukaza afumbe baziwereza dalala badale seka kawunga mbwa akola wozanva mbwa nazi tu wencha sente za finga ziria otazi tu eh chindu kene wonyiza mbaye sigana ko comedy store abaya chicho kuberanga tusola kukirizibwa genda na ku recording achintu chonna echintu echo chituruma ate atiwo wakawo mu covid ono ne maria chimwatandikide page recent just Wansonga. Recent songa abadde wonga wakaweta mutwala wani wa gondi wa Muhangi natandiko tema yokati batema yo buntu wa Muhangi batema yo buntu wa Muhangi nenge nsigeraga nange jenda gola bakati Muhangi bineno bachali mulonda ka bino byambi tobanja sente za feba siri sefete twandi banjiza Muhangi okoya yatubba bubi twandi bade tugenda ku police oba wanete tulina we tulinza kuwaba kati tugenda banja Muhangi ebanga lyo nampaka Muhangi lwali tuke ekisera ye kenyine akwatene comedy wa famu je kupeji chiri tumaji kwanga oba we karani no ulira ali kujina platform ya manyi the mighty family ku YouTube tugenda kuteka yo waka afina go ka start ga mujja mota maka ye mujigudo na mu covid ah yafe twala bukada yafe twala bukanayo bro ojuka yo twaza nyiro bupira netuzanya ku comedy yobelera mu yali etambula ne tujistop yo twaji stopping la bwetu lyo jagenda ogoberere wo twa stopping ne tudda mu byobufuzi gundi nezigenda ngazikola ki aha era ne tugamba katusoke tukole ki era bafani bafe batugamba rwane kino ne kati lwakuba nti naku zino tuchali tulina munyo tutuli bize bize ya goge mazima totulaba nti tuli ku stage na yebintu webili tuli kutambula kati juzi twali mbale kuba kwebaza bantu wa bululu present tutambula nyo chovula tetuva convoy ya Bobby lwe twagenda okuzi kulumberu ali aona bane tubebaza program nyingi tulina shows tugenda ko mu America ne president kakati embere yo mwana tetuchali moyo byagundi comedy store watu performingira Alex lero na ngamba jango kole ngenda kubasigenda kolera mwana tetukolera Alex Muhangi te bakulimba mugundi ya manje mulimo bafani bange mulimo aba Maria chibulimo mulimo aba mighty family shibe batyo era habera unagamba banaye usenga mighty family yeliwo mwe bali betugendo kukolera bali eko kukatambi nga I'm one of your followers ku TikTok. Okay. Ne nabanga olina abantu bo pinpointing. Mu kibanga kisoboka baba yambe. In fact se kuyamba. Baba gambire ku Alex Muhangi.
Mwabanga Si kutusonyiwa. Abantu betu ayitukona ko mbuba atuloga. Nari nga isilaje jo but. Ayo message. Inafunyemo message. Ayo message yagenze ba eri ba comedian nadala abakuru ba madrati ba mariachi abo ba kitaffe oshegera. Kiba kibi okuva mu industry eno nga tulwanye ku mijiji mito. Jukira we bava fa baddawo nafe we tuva waliwo abaddawo kati aba basaje basoro take away mbira ne waga ino stage lwaki tujiri nyako ngabanna fe mwe tuli mchintu kimu bachiganya ne kati buli muntu olabe kibino siriko banga supporting banga supporting omukozi we chikoro kati buli omwa ferule nenge no talent twagala tujirekereko na abana bafe nabo bajinyumire uko tutandisa okogera tuba tusubira Maria kina yayogere njogera sti yangu ntia katonda okuleke byobugagga Maria kibyalese naye internet na buli kimu comedy wagenda serving anga family ya Muhangi nibanga lyo nabambi banji nya batubuze Maria kibagenda kumusangula we abana abajja mighty family bagenda kugisangula abana abajja abana abana abajja abantu bazadde abana abalina talent omulembe gutwaga abana basoma bachuse ebintu nika kati tubata tukiterezeza oloza bagenda kusanga ki olowoza mutabani wa muganda wo agenda sanga ki fa abaliyo nga tukiterezeza kati I read this the time. Kati okakasa, twalabako nalabaka katambi akamu Lord Fred Sebatta yaliko wa omukulu pastor wano mukona okakande. Aine embera gye yali ayita mu bambi. Netu akatambi ako kankuba nnyo wala kubanga muwala we yali agenesti yate okegedde. Ne bamusabira awo na musajja atunagwa n'ebigone yali musajja wa manyi muyimbi. Ne singa twaina bali ba settinga nabo umusingi guno nga waluwe kibatwala singa omusajja industry yokanga tuina copyright yo umusajja yo singa buli kizibu ekigwa ku artist wa Uganda talent legend okegedde tuba tusitukiramu kati olowooza Vincent Sega okugamba nti no wakaweye naba mujje wasiramu se oluza yagendera kyoloza muguwa ddalu si muguwa ddalu atukesera nalabanga tayina support ndero muteka nadamu olimu bamuita Kenny G afu abo foi kalere bwati kalede tafulumya luyimba na yesa wa ya lero musajja yafanda muno obugundi obwimbo bo yafanda na yesa nkugambye kakati ya chintu chetu kuba tuli ono musajja ayagala promoter talent promoting a talent ya sibye okwogera ku bigenda maso mu gwanga ne batujja ko musolo Facebook ne bagizikiza oyo comedy gwayagala okulaga ensi kati sawa ya lero mutunulire okuva we batujja ko talent luli okuva we batujja ko gundi Facebook lulinga posting ekifaananyi ne kiba muke sawa ya lero abiteeka nayo nakubiri teri babira abantu tebayina data ebyo byaba soka postinge kumukutu gwa comedy store abikube alabe nti ensendaleze Kenya osanga n'omwana atunda binyebwa nga alina website ebyo basoke babisomesa abantu wetumalofuna internet ne tufuna Facebook data nakendera gibia wane gibio begule 15 Kenya egula nusu bibi nusu 10 lwe Kenya lwa wano kwa tugeze nende Kenya bakoma kuluku Kenya bakoma kati wanegule wanegula 15 ogujigula nusu 5 lwe Kenya okay. Nusu bitane Kenya wano waliwo gumukitundu. Gumukitundu. Bitane ebyeri gwamu wano gumukitundu. Bitane ebyeri bibamu gumukitundu. Wano teziweza. Wabala nusu singa bibiri mwata. Kati kitwali nti egula nusu 10 olwa wano. Okitegedde? Ebamu nusu 5 ze Kenya. Nusu 15. Kubanga ekikumi kirimu 13. Nusu 5 zigula jibi nusu aga. Chemba denku nyonyola. Chikumi che Kenya chiri mwe 13. Kati chitegeza atenge Kenya. Jibye gule 10 ezi. Kenya jibye gula nusu aga. Atano. Gegawa no. Olaba abana abasinga wakula wa comedy store. Bainzo kuwate wainasura kuogera kubigambo binonga tubiogera straight. Mu kamera. Ngabete dirira. Umana najia na chizanya mu comedy we. Nenga chibu njigiriza kustage. Kalata Alex Muhangi ya chachitema mu. Achitema mwani. Twatuza ojoko yafe ya tutu aliro obude. Joko yo. Mujizimbe ya numa. Nga punch mulo. Punchline. Tuwali tuga. Inatuzibwa. Museveni. Mwai Museveni arude masa. Alimede mu masa. Arude mu yalike mfufu miji. Tuwali tuzanya kubana. Sengaba gulwa bugulwa. Ni ya jitema. Era wogena no ojiuli ya tuwali mbuku musuti wa blue. Ojiuli ya yatema mu. Museveni. Museveni.
Chiba chitegeza tuba kubanga twali tu Bobby gwe tutademo punch ye andi mulese mu bulesi. Uchitegera. Kakati olaba ensongezo amazi. Eno kalere kya mutesawo asoka kubulya. Mwana tembikole bi. Kati ate aina bu comedian obulalo obumutambulira ko obukube enkokola babulete yo gulu obusajjo obukati ani Kagundi. Dr. T. Katusanga kayo ne kagamba. Ebyo byonna bye mulimu mwanje yaino tutumbula talent ya mu. Nje chintu ya chivena ko. Kakati aba obusajjo obulaba. Kafero ye bamuleta specifically bulinaku. Ye bulinaku bamuanti ayogera bye betago. Ayogera bye betago kulya. Tumulatu amso. Avola bero kuna. Era luli Bobby Yanga ya muko na mu yawandisa Bobby Yanga ekigambo ye yaswala. Mu president candidate. Walera bekonge bintu babitemi. Ne kasali ni kya mulema. Presidential candidate. Walera bekebintu ya binga babitemi ya Dr. T. Ayogera ku Museveni. Ye wa ayogera ku Museveni sebo ngavola Bobby bawanika yo buwanisi. Ochegera. Kati omusajja ali mu talenti yaffe n'ofundikira nga kuwagiza Museveni lw'okuba oyagala state. Alex va mu bintu by'okwekubira side. Nsebo wantegerako talenti yange ya comedy. Toddira bintu bya side kubanga oyina business endala sizimanyi nange na business yange okubeera politician y'okwogera ku biruma banna Uganda. Bobango neetaagako comedy. Tozimba kasajja ku mutima byaffe tumalie backstage. Nebo becho nacho kiganye ngokyazimbye omutima. Zingenda kula ganti no oyina okuvaawo abategera industry bajiko. Omulimu gwa kalero omukulu kujeno manju nga mugenda ku stage. Toyogera kubya Bobby Wine. Toyogera kubya Bobby Wine. Toyina kugira wakawange. This is my time. Gwe mulimu gwe. Kubere no kuba artist mulese comedy ki. Abasajja osoka bazanyiramu. Hey bro, ade tuino ku ade bro bane tuli banyimvu nyo tuino lwanira industry eno. Osaka do ngoze chakalera. Kati twagale bintu ebigina maso walabye king sa he chintu chako. Okitegere ebyo bitwala twakoze drop de maji labi. Twagale bintu bitwala bana Uganda maso. Bibandi koze. Sawa zaliro babifinga bana ensemu laze. Yazize kibine wa. Achiziza era katina nacho tusubira. Sindio lwamu akasento lwakafuna ye yagendera kuwegatanga yeza. Mutufu arude mu industry. Mumulinda kunyenya kedo. Ofunya akasente. Yafuna na manyi ge chikazi. Nga yali arude ngataina. Atafunya akasente kauma katukira kuyi. Mumulinda. Wachite yegatte mama. Sindio simunenya. Sindio simunenya. Kuwanga bambi ya kuliridde. Atona agamba ni mushala. Katika kunye kingisaka bagambi onywe njaga. Yeah. Nebo bato jinywa kuluno jinywe. Otomere ofisi yongo olivubi. Katina ulira. Katina ulira. Nafe wenyini wali dinga. Bweba kubongo wako sezo kuyita mu. Tuwaga nafe watuwe cha uma. Nafe tunywe. Watuwe cha uma. Nafe katujiige. Tuwale industry ya femaso na chifuba. Agaka tuonda. Zemba dema nyoji. Siku limba. He? Kubanga kingi saa kwa sabu wongo. Na katuwa muta deo. Ayagala kula ati. Just da anyo enjaga. Just da anyo enjaga. Bugundi anyo enjaga gravity. Ayagama mtajinyua. Tajinyua. Nikuwa bujulizi. Bonaba agenzi lebali kwa meninga saha. Bonaba anyo enjaga. Siba bakuru. Nandu jia anyo enjaga. Mame ya mvuze. Mama nakazade wekwa. Gundi spice dana anyo enjaga. Una hiyo ya bademu kubi ya jijina mataga nato. Chokamba sahabu musembele la. Ulinda ku. Chokamba sahabu musembele la mbuna ufuse muyaga. Chegame nti obwongo bwa kozesa. Nafe okukiriza kutumukiririza amu. Njaga la wabako isa njaga. Nga kubiobu gaga bia inabi tu afunye mu njaga. Nafe tukenda jia ingira. Yali mama irunji. Wabama irunji wabachi. Katufe tukiriza mtu atuwala. Wakiza ina soji malamo mwako. Fetu kiliza munga tuwale chitu maso. Okusingo kuangala nobali wakuba top 4. Nengo yogere bigambo bya makulu. Nenga buli wobi yogere teri ya. Nse sige na kugu mikiza kula ngo nywa soda. Ngo yogere bitu yechisiru mbani. Mjogera kugu mtani wabi dani. Ye fula nywa soda mbu ye tatamira. Chogera bitu yechidongo. Chia kuze mtu wenga mmari. Kati ya tu miaka lulu kisa anafe netuka mumma. Netuka mumma. Bane, mtumisi mbisiga uoza hako. Tisibwa tisibwa bane kakalaamu. Tulimuku tisibwa tisibwa. Kakati, msajia mkolo ya mara na kola hatia. Haluwele. Kapali. Sende ya zisoroza. Ani mkwano guo mtukumu wa babi yoku. Fena tulimukwano guo kapali. Kapali? Kapali chitafe. Mu industry. Mchulida. Ne waluwe chintu cheba ita. Okusoka okweteeka teeka before. Kati kapale mu industry eno teyasoka kweteeka teeka. Ebintu byali okola kati yandibadde yabikola dda okumwongerako.
katikali akasajja ekamusingira ntiko kalika akakuba yiti ne kagendera we busonga ne kasasula omukazi bibi bikola omusajja kati omanyiro achi abasajja abo baamanyi mugwanga nenge nsite bawabudde kati isima ne wali yogero bulevu ne bukunkumuka teri agenda mu akitiwa kuba teri waddayo na gwakana kavera naye banaye sadi sagara sagara otalike kunti ngula ze bakubati lero owano tukubulira kubasajja owano we kusanze otuddewo butuuzize inze isima yantuza kumacha kumaliri nga yakanyoni kachaike na ngamba na kwata kumutuna ngamba olengira wali yali kwa apartment wagu wali wali nga sikulimbo mulaba awo we babira ife mwera mulina ka muli ya ngamba sana na sana yine motoka open roof atuza mwaka bwake aina wali awe mmere bayita useme ku bite ejanja mbwera otuka omuto guteka butu wasi demu buza lwachi ntayizo kuseko obubyo obukuchuso mwanendo oza mvumye na yagira mu drone ya antia ola isima isima njagalolozi ngo omuntu omukuru isima okuze buli wamu chege omuntu kasitodani ko kumere ebigundi buli wamu obo okuze isima mu kisibo omuntu ale mpola chatuina tatukuina ko bizifete tuingiride bya dini ye tumunyonyola ngo omuntu kubanga isima ye nibo omusekula mu kinu ebanga yonatalitegera My family, na kenyi ni nini wao kuera ba? Ne isimo sibira bwerere. Kasonga ngo wadira Museveni, osibira bwerere. Tebakulia zizo. Wamane kugenda kutia nziki za tweyambe munju. Musajja mukuru katukubulire. Osibira bwerere. Erebyo wandibivudde sina kindi. Toyina na dini de wandizemu. Wandivudde buvi ku dini katonda no kuba akwesunze. Katonda bakwa baba agala muri babiri gwe ne kino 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 kye bitama kumanga tolinza gamba nti isima kifiga sima cyane tolinza gamba nti isima ari ku supporting side yesibi abana babantu mu makomera abazadde abakaba uri ku supporting omuntu omutemu gomanyide dalanti atta abantu bijja byogerwa no gamba mboli mu kisibo siba Hobo busiramu sibumanyi wolinza bunyonyola mu bantu. Isima nali muwe kitibwa kye era mbadde manyi guno omwezi guno agenda kulya buli. Kwaje njale mulumira bwerere. Oba Isimoneo asiba kiro. Ogamba la smile akisese, smile akisese. Olex, Olex. Oba asiba kiro, oyimisana nali. Asibira bwerere, kino nkyogedde isima. Ate n'ekirala kagambe kino isima mighty family mu bintu ebikutya mu nsi ya Katonda wano mighty family tebasobola kutya isima oba olina w'olira ekyemisana ngo olina w'ogenda okusibulukira seeka jangu tusibuluke ffe naffe tusobola okusibulula bro jangu olye ku ssente talina musaayi talina musaayi bobi agikwata nga ntono nnyo akakwata ngaoba 25,000 n'agikunyiga bunyizi bwayo naye olaba kwekubya bwekubya ekifaananyi na bobi okankana wena nabo bakimanyi bobi ne wakwata omutwalo n'agukuwa nalina oli omwana alikodi era butida yali wasipapa naga yali ayita Nagulu wao ngali kwa gari avuga sipapa ganye munyi akanto akasoda kuna kauli la bana ganye munyi umuyaye nagira na mkwata yali agenda bati avuga akagali no busungu chuku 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 avuga gera machine auli wo muntu nga amugambe tika nchira ga gari kodi era butida agendo chuka wati nga yebuki yagamba muganda bwa ekintu chanta bulo omutwe nengamba ebiroto abantu buli woita akagamba popi Bobi nanga manyo munaku wawo. Olole nyinyi ndo nabipakinga omutima ne kugamba sipapata chaina changamba. Ati nabipakinga ngale ne omutima nga mubwongo nga pulira Bobi nga. Liko awo kola wochi. So, olaba kati ulida ole ya Victor ngeyo. Yeah. Osemberia busemberezi muntu. Kanafe olaba ya teme. Yes. Bobi alike ebintu bibiri. Womuwagira ofuna omukisa ogwenkomeredde n'abazzukulu bo. Womuwala n'ofuna ekikolimo n'ekisiraani ekiri kuwunya nako n'ozunga n'abasawo n'abasabo nga tekiwunya. Masabo. Kye kikaabya Big Eye ne Kasalini. Naye nga baavaayo mabega ne bapostinga ssente za Museveni. Tukyazira abafe tuzirya. We tuli. Katonda naffe atukuumye. Tuli emmotoka bazikuuma bukuumi. Olaka tuwalabye nga tugenda kulumbe. Tuwalabye nga tugenda kulumbe ekiboga. Twasanze basaba we twatuse enjiri n'ekyuka. Olutalo nga luwedde. Tuliyambale ngule. N'ebifaananyi ffe nomu kamera tulina we tutuuka ne zitutama. Naye omwana alina ekisiraani oyo kasita omuwagira. Ate oba kizze bukulu. Nene dda. Oyo gundi awo yaani musabba. Katuulye bannayuganda ekituufu goge mazima. Nammwe kennyini nnyini abawagira sayidi eyo. Mulina okumanya nti sayidi gye muwagira yammwe mugiwagire kuba sayidi yeefa ku famire yaayo yokka. Kabundo kitegedde. Kati ffe bannayuganda ebintu bye bakola eyo teffe tetubitegeera.
Uchegede. So, mwena is more access, mwandi yekunganyiza. Kwa msoroko, sabi ino obongo. Mzali ya mumaliliza. No. Nabo benyini nyini, kabineti yeba, niba, sipapa, nibo, nabo na. Mbuba andiko zine be kunganyamu, nochi, unoyo bebe kuru. Nebe kunganyamu, chilichi afa, bilibideri ya, chilichi agana. Tusule mijine mijije mito tuwagirechi, pate emu. Omanilu achaba antubalo zante tulimugwa. Uchegede. Tutia nyebi fana nyifana nyebi. Katiba isima, bagundi, bafulu, figabani. Bano onyeza nyebi fana nyebi ya. Mm. Be kubiyeko na fe bifana nyiba postingola yeah. Bale melerwa ola bagenda kupejiza fe ne baje video ne bawandika ko mu 7 yaba wa sente muyabeche mbu mu 7 yatuninga atusana ne melerwa cha kulya runde mbwe nzungu obwavu buli okulumeni alemu bona obwavu buli baluma goto balabe bakonkaba gwa balai nera sagala suka wano laeze Echipazi wazi chinyumidi. Mbade elaze nzi mbagalizo kuwela mchari muli mu Uganda. Newa echitufu chuna wala bakukunga muli mu good life. And I believe you still in a good life. Life echa agena mmasi. Fe, tuino kula nile guangali ya fe. Okutandi kila ku industry wise. Nesi ya fe, banabasajia betuba gamba binebi nitu. Batumaye tetuliba kosibabi korobedo. Tetuliba criminal. Nebi nubi yetuwe ogeda, muhebili mu guanga. Mwana fe tuliba banda Uganda. Singa tuwa deba guira. Anika tulide munsi ya forukwe. Oba chingo oba tuwagala kuyekera gwanga. No. Tukulide muno. Tusomede muno. Bye tukula. Bye nabiyo nani rinyale tuina tulizimbi demo chi. Tuzikiba muno nebuliche. Tuina tuchina wachi. So. Kwa genze kwele kira kukubabi. Ngagenda okuwagiza olanya. Olanya. Tetuwa sobo. Tetuwa mafuta manji. Tetuwa mafuta manji nyo. Ina kubango kwele la government yunga sobo. Tetuwa genda kembali. Kata mimuwa wade baka kutikali ya kagundu. Kibaga ye mkulu ya ganyi sedi. Buganda twali nange ensonga eyo nga we twafirwanga twabanga ne munno mukabi baletanga muwogo bakadde baffe ne baleta ebijanjalo tebasalira muntu otegeze kati oli kye yabadde abanja si sente yabadde akolero ba kampuni yaleseyo omusaala yabadde anoonya bwenkanya amanye ekisa omwana we era polisi yamutaddeko bagenda mumukwata ani bamutemuna kubika ku Kuko kutata munyini tata bajja mukwata bagabi ulide bagana bayise bayise tata ta omwana we yafa butwa nenga tayina bukaka bayise tata ne bayita ne bayita president nenda kiri bwe kitikanchi kunyonyole tuberenga abantu abakulu bayise bantu banji tugerenga abantu abakulu olanya ya fudde ne bamuzika eri family yabwe baba ko bujulizi wakati nzene mwina gama tulanya batamutte ze report simanyi quick report simete byatukira kunze naye olaba nabo mu nyumba ku sente NRM ze bazi bagazi basobola kuwa baba zibe mimwa nabo baba lemereddo bazibe mimwa bo bacha sticking de kumazima umanya gogo abukaga mamala sengoze chibuzo chimunti yafuka dio msau postmortem tekolebwa kumulambo nedda omugenzi yayogera ne kitawe ni kitawe yibwe leka mulike kulebuza abuza bana Uganda no kukanga kanga polampola okay omugenzi yali ayogera ne kitawe Era mu bantu bonna nawe ne wobeera ku ndiri olaba nti obulamu bwo bugenda tokyasobola buwanirira no wetunira tugamba nti olanya yali tamanyi bulwadde bwo we bagamba bwakamuluma ne bumutirawo era yayogera ne kitawe n'agamba okusinzira ku mbeera eriwo naye n'abasawo kibala n'entambula gye ntambuddemu okutuuka gye ndi obulwadde obunzise bwe bwewa bwe buno okiwulira ate baleke kubikirirako na kugera mu kusimanya kubikabika na kukanga kanga bantu ya tata bamutwala gwa kalebu aha kati tata bamutwali nenga amazimo ogategedde kati manyi ogenda siba tata wolanya osibe tata wa mongi bonna kubo agenda bawo bobi wayini asibe tata wa bonna agenda bawo obutwa ne bakitafo agenda basiba Osegede. Osegede. Bonna agenda kuba kati okakasa ndozole buli ebintu nga bwe bito kakati eche chintu tufe tuchibikire tuleme kyogerako ko kwezi ensonga ate waba ekiwandiko yagambye kyafulumi ate waba nakole ebintu bwe bito bwe bito byokanga kanga abantu nokusiba bakadde baffe nga bakyali mu kunyolwa nga ate bakadde baffe bazika abaana baabwe ku mulembe gulu ng'omulembe ogwe yasangawo twakulanga ne tuzika abanyaka ne sawa yale bakadde baffe batunula malala okyakanga kanga katukubulire na kino mubwa dikiteto lya pukaming
Sikulimba. Oya upcoming ya kezula ya katandika. Obubwa dikitetolika upcoming. Ge mazima. Leko kanga abazadde. Tereza butereza maruwaliro. Abantu balabeka abana babwe baba kungu nga bafire mulago. Baberewo baba nyonyole. Kati tata woyo uolanya. Aba kujia kuwa numudua lile dene na alaba kumutaba niwe. Ebya dala. Bandi mwogeza kalebule. Nata teka mwere disente genda. Webali nyo. Nata teka mwere genda mubazungu. Singa babadi wa mujanja bide wano. Ochegene nga kakalaamu nayo kenyinyi nyinyi mwema afunya obuzibu nga banzi janjabidde wano no manya ati no omuntu afa chitufu obulado omusebwe guno neka kati kwa maka fana nyiba mutute India bamutute mu America gowe waka obusobozi tobulina nti ogenda genda wera bila kugunda nane baganti ate covid yes maso okuga machiwanda chona chi afunde yezi je yamalayo bamutwala azirise tewali yadde katambi ya dowe chikanga bogerako wano tulina abalwadde nga bana atero tuka kusawa esembayo mama nalaba kuwaluo kitango mute yali afa tata yajjanga kusawe semba yonga agenda kufa ne bamukwate olubana alwana nga terugata nageza yasimula mukatini nnyo ne bayisawa kamere mama na alide alide Jessica Tondira abiraga okibanya alide kamere katono omuntu yali ali esania kati twagala kesawe eyo olanyaji yabadde kongo bulwaddo bwaddala bumutwa nga muwalawe eyayogeddo yogo nalabi na gamba you say mami yese mami ayagaddo bagutwala teri gwe banyamanyi tunonyolanya te tumulaba musajja tulumbu yavudde yabanjiza tukoze chi tubanjiza ebintu nga bitu gendo kebere page zo naffe kaneteke inzokanya samwe ya soko kubikolanya wabika yige na ku page yange na mubika waisewo mwezi gumu utwamanya ati afudde mureka kanga kanga bantu namwe sewa wabika twamubika ate tuchabika nabalala Amuntu mumundike mwebali nyo mwebali gedala Amuntu tubade ne Sami tubade ne Robi de my family mudo tuchya muyize chintu ekyo jamu sajja no mumubale mbazira na oli muziro kutujja ko tujja ko za bien ne bwete na ye mulwanyiride gwanga kakalaamu kakalaamu kwata ko mungalo nene da Already to be ogged. To be ogged. Okay, what was the green screen over to Lam? We're to bad day, Obi, no, be a fuck with this claim, Yamwe. You know, you're a mighty family. But I mean, every gamble, be a mighty family. Tuliba Saja, about it, did Tuina right tuina tuina freedom of speech kuba ne constitution ye gwange chogerako oshegedde ngamunansi nzikirizwa okogera ekintu kyonna as long as nze manya mateka gantu gamfuga manya mateka gankwata ngamunna Uganda chegedde kati nze nganze bwemba sibbie nga si vode si yogedde kigambo kyonna kiwe mula ndino mwana ajja kira bambo mukosezo olimi olubi ku social media nga njja kogera ekintu amazima nawe kanyini nyini gola bajoyita kuba basajja no bayita makubo gaffe abo bayita makubo gaba na Uganda gaba de wabo oshegedde ne babira bati ebinya bingi mu ngudo nze sticking anyo ku nsonge ziru mu na Uganda mwana oshegedde ya njagala nyo omuntu ali atutegere bulungi Tetuina nyo tu, lwaki tetuina nsonga zitujayo nyo ziri awo nti tutukola nyo bintu bitayina makulu. Tugistika nyo ku nsonga eziruma mu Uganda, wamu twegendereza. Ate, nsuubira mu maaso awo tujja kubyekwatira mu kubanga nze Muganda sijja kuleekaana bino myendeekaana, nina ebyokkola. Webinaagaana ngenda mu paliyamenti. Ebyaddala. Ya! Webinaagaana nga mbagambye bintu olwo ngenda kujja mu paliyamenti ze kenyini mbyekolere. Because na right kuba nasoma ebitabo byange. Nasoma nze gola. Gwenga tonyega. Nze singenda linnyayo mu paliyamenti. Nze ndi wovuma buli agenze onakola ebyekisiru nono ne walinnyayo mu vuma. Ate okumanya tugenda bera opposition. Bobby ne walinnya mu bufuzi. Alinnyanga leero enkya n'enzira ku opposition ye n'abeerawo. Ne bannayuganda tukibagamba. Kati oba Museveni agenda mulekera kati. Bobby Wine bwali nya kufuze saza kaka. Ati bigenda tulino mubanja. Ebintu ebyo tumuteredeyo abikole. Abikole. Oshegedde. Fede tuli against gwa. Ali no kuzimbira Bobby Wine nya kufuze. Ali no kolera mama fulako lusukulu wa cement. Ngalusa matoka mawati.
I don't call it a little or the Sukura Semiti. I get the song is only over the Congo. On one, I am by a Rudia Kong. Bobby Walinia Kufuzipa, Alinia Kongalero, and Kera now call it a Mama Flanco, the Sukura Semiti, Namatoka Mawate. Mbale, mwema nyomu kalile, ndala, ndeva tulava, nsaba tukome wano, yadala, akumata kumira mbele.